Omukyala yenna asuubira okuba nti azaala fena tukimanyi nti olubuto lumala emyezi mwenda nga yenna alyoka ate azaala oba munaagenda kubawo ezadde. Obadde okimanyi nti bino ebiboozibozi bye tubadde tuwulira nga bitera okubyogera nti bannange waliwaliwo omukyala yakamala n'olubuto simanye emyezi giyita mwenda, yakamala olubuto omwaka gumu, yakamala n'olubuto emyaka ebiri n'ebiri ng'ebyo tubadde tubuulira buwulizi. Naye nga olunaku olwaleero mu pulogulaamu ebintu bizibu tukuleetedde omukyala eyakamala n'olubuto omwaka gumu n'emyezi egiyitamu nga esatu. Abaffe abamu bawanuza ne bagamba nti ekyo tekiriiyo, eyitooka okuba nga ddogo. Kyokubiri, ekyo kintu tekiriiyo, ateeka okuba omuntu oyo nga yabala bubi, nga mu butuufu tamanyi na lunaku lwe yafuna ki, tamanyi lunaku, tamanyi mwezi mwe yafunira lubuto olwo. Wabiwulirako, tobiwulirangako, kale y'ensonga oba y'emboozi gye tugenda okugendamu olunaku olwaleero. Ntera okubagamba nti abafunye ku bizibu nga bano kyakuba kwagala kwabwe okujja okweteeka ku TV ensi yonna ekole ki, ebalabe. Wabula wabeerayo emabega eyo kisindikiriza genda ate sayidi eri nga bw'onoogenda bwe tunaakulabayo ku TV bwe tunaakulaba ki, bisigala era nga biki, nga bizibu. Naye nga tumala kuyiza emboozi ye ekimuleese wano eno muwulirise ate era nga yeetaaga obuyambi ngeri emu oba endala. Fanirizanyawo kalinnyo balamusizaako nnyo abalabi ba Delta TV. Amannya gange kansalewo nga sirikire. Olw'abaganda bange, mama wange ne famire y'omwami wange. Nsazeewo wano okujja ku Delta TV okubasaba obuyambi oba munziruukirire mu mbeera gye ndimu n'abaana bange. Ngenda tandikira wansi gye byatandikira. Tofaayo owulira nga oyagala kukaaba, kaaba. Ki kibaawo? Ebyo nno munnange tola mpola olwo ekintu kyotasiza gamba tokaaba tokola ki, tujagena mpola mpola. Nalina emyaka 15. Mama wange nangobe ewaka. Emyaka 15? Emyaka 15. Nangamba ngende kuba siyanzaala. Naye nga yalisa ku mama? Yanzaalira ddala mama wange. Yakuzaayo ddala? Ku myaka 15? Mama wali omukozi ekyo. Nalina emyaka 4. Taata wange n'antwala, mama yali atusuddewo nga tuli bato ng'agenze. Taata wange n'antwala ne tubeera ne taata waffe. Kati we twabeera ne taata waffe ne wabaawo kazini wange yajja n'annona. Nantwala mbeere naye
wantwala mbeere naye mama wange najja okunnona nga siri ye wa taata. Taata n'amugamba njagala omwana wange. Taata kyabaddamu n'amugamba abaana wabasuula bato. Kati oyagala mbakuweze nabagabaagaba dda wano tebakyaliwo. Taata ali abagabaagaba dda mu kimu bataata balala? Nze nali nagenda wa kazini wange. Okay. Nga mbeere esaidi ze namulanda nabeeranga. Kazini wange teyampisaako bulungi. Yangambanga ekisooka sizaala. Sinza kuzaala. Nkuyamba buyambi kuba nnyoko takwagala. Nabeerangayo nga sirina kyakkola. Kuba nakolanga emirimu gy'awaka. Ne ngikola. Oluusi lwanyiize nakkuba. Olumu yanjokya paasi ku mukono. Nangamba simanyi kugolola ku myaka 9. Nangamba simanyi kugolola. Nanjokya paasi. Nembeerayo we naweza emyaka 13. Kazini wange nangamba okuze olina okufumbirwa. Ne mugamba okufumbirwa. Sijja kufumbirwa nkyali mwana muto. Nambuuza kitaawo yakuweerera oba nnyoko. Ne mugamba nedda. Sibe bampeerera. Nangamba kati ssente zikoze ki? Zimbuze. Nangamba kati salawo kimu. Okudda ewa nnyoko atakwagala oba okufumbirwa. Kye nasalawo ne nkola ki? Nadduka ewaka. Babawo omukazi eyannyamba n'anfunira omulimu gwakkola waka. Eyo gye yansanga nga naddukira. Nangamba yitawo tudde waka odde ku ssomero. Kubanga nalina abazungu abampeerera nga basindika ssente ku ssomero. Nangamba yitawo tudde waka. Nantwala ne tudde waka. Yalina woteeri nga kumakya nkeera kumakya ne ŋŋenda e Kawuku ne ŋŋenda ne nteekako ebijanjaalo ne nfumba n'ekyenkya. Sanga mekoro nkeera essaawa 12 ne ŋŋenda ne nfumba ne nkumasigiri zonna ne nteekako ebijanjaalo ne nfumba ekyenkya ne ndeka nga nsaaniisa emmere ey'ekyemisana. Ne ndyoka ŋŋenda ku ssomero nga mweyo embeera gye mwentambulira. Kati lunaku lumu nalwayo ku ssomero. Nakomawo ssaawa emu nambuuza ovaawa. Ngamba nduddeyo ku ssomero naye namugamba nsaba kunsonyiwa sigenda kukola ki? Kuddamu. Yansibira ebweru wa geeti saasula mu nju. Nangamba genda obenga nnyoko anti tatuula wamu. Ne nsirika ne mbeerawo mu mbeera ey'okwegumya. Kati wasula wa? Nasula mu mikwano gyange. Awo mikwano gyange gye twalinga tusoma nagyo gye nasula. Nga mpezezza emyaka 15 embeera yannyiga. Nga buli lunaku ankuba kw'ossa n'okunnangira nga bwe ndi masiikini. Kazini yali mukazi yali musajja? Yali mukazi. Nannangira nga bwe ndi masiikini. Nangamba nze sooka tonkaabirira kuba sizaala sinze nnyoko. Nekitofu yali tazaala yali talina baana? Ne kati talina mwana. Oh. Nangamba tonkaabirira. Nawoza emyaka 15 ne ngamba lwaki sigende ewa maama wange. Kwoyo okubonaabona. Ne ngenda ewa maama wange. Maama wange yali atunda bbaala. Ne ngendayo. Nagendayo. Maama yambuuza onoonye ki? Ne mugamba maama nkomyewo. Okomyewo ebbanga eryo lyonna n'otandeetera yadde omugaati. Mugamba maama mbadde sikola. Myaka egyo maama yali asaba
Ogati. Namugamba mbadde sikola ki? Sikola. Ngamba genda, genda. Nze siri maama wo, nagamba dda sinza kuzaala. Genda obuze taata wo nnyoka kuzaala omutuufu. Nekinnuma nankwatira ekiti ekyali ekinene. Nangoba nangamba genda. Nangende wa taata. Nemubuuza taata maama wange yaani. Nangamba mu butuufu simanyi maama wo kyakola ki? Kyayagala. Naye y'oyo maama wo akola ki? Akuzaalira ddala. Ensirika. Nemugamba njagala kubeera na maama. Sagala kubeera naawe wano wekka. Njagala mbeere ne maama. Netugendayo. Namugamba omwana musonyiwe. Ensobi yali yange. Nze yatwala omuki? Omwana. Omwana. Nembeerawo. Naye ng'era tubeera mu kuyomba. Tubeera mu kulwanagana. Yalina omusajja we nga bayawukana dda ne taata. Ng'alina omusajja we waka. Naye ng'omusajja w'ajja n'atoola ssente. Agamba nti tututte ssente. Ng'egyo gigenda kubeera miggo. Ng'agenda kutukuba. Mu butuufu yatukubanga ng'oluusi ogenda mu nnimiro. N'okomawo ssaawa kkumi n'emu. Nga mu butuufu ewaka tewali kyakulya. Ng'abagamba eyiyo saagitaddeko. N'agamba sinza kuzaala. Tambula ogende. N'agamba naye ninawo ensonga gye njagala okugamba. Nemubuuza maama nsonga ki? N'agamba nina mukwano gwange ayinayo omusajja. Bwate we yangamba. Maama wa kuzaala. Olina emyaka emeka? 15. Nangamba ayinayo omusajja. Nze maama nze saagala kufumbirwa. Lwakiri nfunire omulimu ngende nkole ki? Nkole. Nangamba omusajja oli ayina ssente. Lwaki togenda omusajja n'akuwasa n'atuwa ssente? Maama saagala kufumbirwa. Nangamba oba toyagala kufumbirwa nviira nviira nkukooye nviira. Nensiika nembeerawo ku makya yakeera kunywa mwenge. N'atamiira. Agutunda waagunywa? Agutunda waagunywa. Nanvuma. Yanvuma. Nangamba oli musiru nga kitaawo. Tambula ogende wa kitaawo musiru. Omusajja n'atunda ewantu wonna. Musiru kikaaki? N'olaba akapoloti kaalimu. Akayumba akaasulamu kalinga ttooyi. Tambula ogende. Obeereyo ne kitaawo. Oba olidde oba tolidde gw'amanyi. Yangoba ekiro zaali ssaawa mukaaga. Natambula ne ngenda ewa ssenga wange. Nga wange yangamba wano tewabeerawo bataagala kukola. Era nali mukozi nga nkola emirimu gyange. Ssenga nga lunaku lumu ngamba. Nangamba nakufunidde omuki? Omulimu ogenda kukola. Nze tewali buzibu ka ngende nkole ki? Nkole. Nga nange ngenda. Nanyi ngenze kukola ki? Kukola. Kati nga bantuuse ewantu. Gyali mizigo nga banteeka awo. Ne ngamba oli andeese ne mbagamba muŋŋambye nzize kukola. Naye nga we mundeese sitegeerawo. Aŋŋamba gwe linda enkya tukutwala w'ogenda okukola ki? Okukola. Nasula mu kisenge ky'abaana kw'olwo. Kati olwagira omukazi w'ewaka yaliwo ng'atandika okumpita mmuula. Ne mubuuza ani mulamu wo? Nti gwe. Ne mubuuza nze nzize kukola. N'aŋŋamba bakulimba ssengaawo baamuwa ssente era ozze kufumbirwa. Ne mugamba ewa. N'aŋŋamba wano. Ne mugamba sijja kufumbirwa. N'agamba mpozzi nga ssengaawo asasudde ki? Ssente. Nnyinako. Mwaka ki ogwo?
yali 2016. Nze bintu by'okutunda abawala biki biki ebyo mbiwuliramu myaka gyadde emabega nnyonyonyo. Yali 2016. Olwa kutunda mmeka? Senga bamuwa ssente mmeka? Amuwa miliyoni emu gye baamuwa. Era senga wange yali ng'ayagala nnyo ki? Ssente. Alate eri maama gye yali akutwala gye bagamba nti omusajja yalina ssente. N'addukayo ne ngenda ewa senga wange. Wa maama wange yangoba kiro sa mukaaga nga ŋŋaanyi okufumbirwa. Wagala okufumbirwa omugagga. Ne ngenda ewa. N'otuukayo ate neno nga bakutunze. We nagende we natuuka yongo omukazi agamba sengaawo mpozi ng'asasudde ssente. Ne nsirika. Naye we bantwala okugenda ku ttaapu okukima amazzi. Ne mbabuuza poliisi ya wano eri ludda wa. Nsaidizeeyo mu busiro. Ne mbabuuza poliisi ya wano eri ludda wa. Ne baŋŋamba ojja kutambula mu katawuni akaddako. Mwali mu kyalo? Twali mu kyalo ko nga katawuni kali eyo. Enkeera nabagamba ŋŋenze kunoona byakulya eŋŋenda. Tumene mpola? Okeera okukima amazzi. Omwami omulabyeko? Omwami be bamu ku bandeeta kuba nze nali simumanyi. Kuba ye yali asula walala. Yali ampadde muganda we mbu ambuulirire. Ambuulire ensonga z'obuti. Simanyi olwo tuba twayisizza dde emyaka 15 oba tukyali mu 15? Nkyali mu 15 ntambulira. Nakulese nakubuulirire. Olyoka ogenda omwami? Otyo. We nagenda ku ttaapu ne mbabuuza. Poliisi. Kati nga nze ntambula ŋŋenda katawuni. Nga ntambula ŋŋenda ng'oli omwami. Oli muganda we yamukubira essimu n'amugamba omuwala avudde wano agambye agenda mu ttawuni. Naye sengaawe yatugamba omuwala eyo engeri gy'abaddeko mu ttawuni. Ayinza okuloopa ku poliisi. Wandigenze n'omugoberera nga buki bukyali. Omuvubuka n'avuga piki. Yansanga sinnatuuka. Ne mugamba okunziza ewaffe oba okusiba londako kimu. Ne mugamba nsuubira taata wange akola ki? Annoonya. Ne bangamba n'angamba taatawo tasobola kunoonya. Ne mugamba taata wange annoonya kuba tasobola kundeka. N'angamba olimba. Kati ne taata wange yali yatandise dda okunnoonya ewa senga wange gye nnali ng'amugamba w'otaleeta mwana wange ŋŋenda kusiba. N'amugamba omwana yagenda kukola. N'amugamba kuba essimu bakomyewo omwana wange. Taata wange yali nazirwanako ate nga yaliko omusirikale. Senga wange n'akuba essimu. Ng'olwo bankomezzaawo ewaka bansibidde mu kisenge. Ewa ne wasenga? Ewa. Eri gye nali mbeera mu busiro. Muki? Mu busiro. Otyo. Gye baali bantutte okufumbirwa. Nga bansibidde mu kisenge. Newamulamwo? Nemu okufuluma. Otyo. Ng'era omukazi w'afuluma akaziga ndeka nsibiddeyo ne kufulu. Ne nkola ki? N'akuba essimu. Kuba taata yalina mikwano gye nga basirikale. Bagamba bwe mutaleeta mwana wange ŋŋenda nja bbatta. Kati omuvubuka n'atya nnyo. Yakeera ku makya n'ampa transport. N'aŋŋamba genda ewammwe kitaawo tanzita. Kati we nakomawo bwakeera ku ovaayo dda wa wataata wa maama? Nagenda wa taata. Taata n'aŋŋamba olina okuddayo ku ki? Ku ssomero. Ne mugamba kale taata. Taata yakeera ku makya. Yali alina gy'agenda eyo. Akeera ku makya n'agenda. Sigenda okuwera ssaawa zaali 11.
nga batugamba taata afudde. Bambi. Kyagenda ddala mu maaso olwobudde tugendagenda kumukuumulamu bwe tudda tugenda kutandikirawo. Nsaba okubeera bulungi nnyo emboozi eno ogitegeere bulungi. Nsuubira gye nnaggweerako tujja kuba ndowooza tumutegedde engeri gye tugenda okumuyambamu, kwegamba weeteeke mu bigere bye tusobole okutwanguyira. Kale katuwummulemu. Ogwali omusulu katigwe masira. Ogwali omusulu katigwe masira.